Bano ababadde bakulembeddwamu Abdulnassa Mukasa bategeezza nti si bamativu n'engeri gye baawangulwamu ate nga ne ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Doye ensonga zaabwe azikutte mu ngeri yagaddibengalye. Tusaba muvumenti yaffe ebiringa n'amateeka omuntu anakwatanga bendera ekibiina kyaffe ajenga abenga aludde mu kibiina ng'alina kyakikoledde tino tumatala ovukuveeri bwe nojja n'oweesimbawo nti ki abantu tuli banyiivu. Tukuŋŋaanye ne bannaffe bonna abatali bamativu okulaba nga tunogera eddagala ensonga eno ey'okutubba akalulu kye kisookeddeko. Bongeddeko nti kati ekibiina kye bakoze bakitumye NRM Independent Coalition Makindye nga kye bagenda okuyitamu okuleeta abantu beesimbewo ku bwabwe nga y'engeri gye bajja okulemesaamu abo bonna ababba obululu mu kamyufu okuwangula mu kulonda kwa bonna. Ng'ekibiina kino kijjayo obunyiivu n'ennyiike abantu baffe ababbibwa mu kalulu ka NRM akawedde. Abasinga bakola petisoni zaabwe tezaawulirwa. Tanga ekibiina nga akifudde makaage sijja biwuliza ebintu bwe bityo. Katusazeewo ne tutondawo ekibiina kino. Tugenda kukola alliance yaffe okuva ku MP tulonze candidate wa independent agenda okunywa ku kadi yaffe y'ekibiina kino paka ku kansala. Banira bakubidde President Museveni omulanga ayingire mu mivuyo egyayolekera mu kulonda kwa kamyufu k'ekibiina kya NRM kuba kirabika ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda Dr. Tango Doye zimuyinza obuzito. Tufunye n'amawulire agava mu nsonda enneekusifu nti abamu ku batulwanyisa babadde basponsalinga okugulirira obululu buno oba obubbi bw'obululu batekewo abantu bwabwe abanafu bebanasobola okuvuganya nabo. Batusuula ebbali tuli bakozi ne batuteeka ne ku lisiti muwabigala tuli mu lisiti ne batuteeka ku lisiti tujja kubibwa batutte kuba tunoonyeza Museveni akalala n'abalala. Museveni talina musango naye bano banne batusudde ebbali. Era nkwira omulanga President Museveni wonna waali mwami Kigongo yenna gyali alabe abantu b'NRM nti tuli bansonga atuyite atwogereremu tumubulire ebizibu byaffe. David Sekayombya yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.